nati chena yogete temo na chifuna na umu wala tana chifuna nero zile nakuzo mwezi metra nero kumina munana damu kumirenga kumina munana mwezo kwe kumi kutekete chetekeza era kutawo kewabe o mazigao era choche njini kubani nera interview jemvo kukola era wali o mundu nangamba mokitoba oba desemba Reyi piyari nakubanga akaba. It will end in tears. Yeah. Na ye, wabanga ina magezi na asobola. Kwa hivyo kwa Reyi pisi ya mwalo mwuru nje nyo kubawa wala beni barabi. Eh. Kanawe. Ah, jeba leko mzee. Kale, onoyogera ko nezanero oada final chano. Okay, boss. Ah, tukulabye ko mukutambye obumu yegwe mwamyaleku. Twakulabye ngo gambo li mukwano gwa bindeba naye public iyo nawe yalabye video eyo. Egamba tera bawo kya mukwano kye wayogedde ku bindeba. Ensonga yabadde etya. Public omanye obango Yes, sir. Public is your tonoria. Never bango collection to Chilimuchi, Chilimuchi. Yes, sir. That is the way Mokos Jacko is at the way. Why? We interview Yokuba or Spicy Campo Eduako. Yes, I don't want to have a more opposite side. I can have a more opposite one. Side. Omoto Anagirava, Mochi, Tuchenako, the Goro, the Mekami Rava de Bamboza. Nga about vendeva. Nga mimanyi 100% nga mshortcut nga. Ah, mzee, iwo wakubia shortcut yoro. Chiteke. Mwujungira mazima. Mwemwe mbata batenga mkuba shortcut. Na yeno yogira webitu. Mwemwe vienda yogete wawori tunonja. Nga wate siri kupeni. Nga wate yungira nyo kupeni. Okusenga nga wate kukuna damu walono. Walo nabu wabaye na mageza asoboro tunora mbondi ugo ni interview zani. Atunulire mwemi muyamba. Nyezo kuwa nabimule tekenga mwotu wala mwosakiki. Otitegira. Ayate kwa ba asoboro kutidape wakana abiulira. Nara wa video yange. Negeba kanalo oza. Ayezo kuzuku kaa. Era owemba denzi ja wakwana ko reyipi njaga roo njira chigamu chande esewo kwana nga reyipi roo ansonga mwala moro njina chulare nenze wema mwana omukazi njaga roo kwana omukazi nga singo we wange chide munchi ulire wema wakwana omukazi nari agende mkwana omukazi nga singo we wange nga masinge rintu nga risata Bintu chulu. Nama sengu mwuronje. Nama sengu chitiwa. Mwafuna mwuronje. Mkuli na mzee. Aha. Nama senga mentisa. Hati kumukazo wewe wangi kwenye na watu. Sebo ni msakia wapeta. Esebo. Hati senza hati kuteka po. Mwala mwatiu. Senti mwuri. Nchitamu. Na hii. Neti yenka na goli ne waka. Automatikali. Akeche akubi. Mwano yu wabati kira murungi. Mbazemo vigambo nti na watengu kuba pawe. Shingana wate njagala kuba peni. Kumireke. Sisobola kuba peni chari wange. Kuba na ita sobola kukuba. Na ya techo manyashi vigambo vienna yoke telewe chari wate chikunze. Kagenda kuogera. Kagenda kuogera kitunde mazima yogere kita. Mwono kumukubye banga tene. Hmm. Kati na mwukubye vitani na nyo. Okay. Zitinze chat
ya kuzi chayo na tumote kuyari. Ya muwano, umuwano wano umuwana. Sophie. Ya. Boi, chivinyo kubanga orie nyamango mwana waja mwene. Chivinyo bachari wangirano, bachari manjini na mwote gamba, sisi ni kila mindosa. Mwami aleku. Mwami baba. Ate waliwa abantu abalina endowooza. Kati nga wotu gambi mbuno tetugenda kufuna mwami bindeba. Olunaku lwonna. Waliwa abalowooza nti bindeba akozesa gwe. Abenga Reyi Piye goba yekanga. Bagamba. Kira bika Reyi Piye kwa mukatego nga akagwe wamu Farida na Kazibwe. Nti kati yakozeseza gwe. Gwo mukutulo omutima. Ya venga atifude mbu wewe. Onzikirizo kuogere chintu na wechino kuwa. Mozei nkukubi desimu eno oyogere nga wechino kuwa. Omanyini no mozei tero kumantera nyogera engero. Nengenda kukangero lugero lugo kazi. Sige na tuita lugero na ija sikambo za sebu ondiye no mwana ate. Auliriza soro kwero ndera. Esebo. Mumanyi sebo. Kakati omuvuzi wa spesa asobola okukozesa kirumira. Namu omulimu tugenda okukolere bwote. Sebo. N'abagagga. N'abagagga beetaaga abanaku. Kyentegezeza tukitegedde. Nkitegedde. Omugagga bayeetaaga omunaku naye amwetaagagwa. Kyentegeddemu. Golinga agamba mwami bindeba taina capacity inza nakutuma kintu nechimu. Kasula kuntu ma. Baidea. Kakika nkubose, tena nge mfumbo vantumye. Mkutuma mawa. Wanjisi. Ino vye nindo kukira. Kati. Bindeba antume. Oke mumeita bindeba nenze makiri ya beni. Yes, sir. Beni antume. Kuba mukwano gwo nga wogambye ate walese mukwano gwa takutuma ndi no oba kusasule naye ayinza okugamba munaye ntasa nakola ensobi naye njivudde munti ya chemaji kuvuka inalo baba yagala okola decision naye mirira ku makuru bakwani yenavuka teka nawe sawo mukama wani yes. Romera kasola tuma wa space abi Nsula bwe bajja akuraiti omanyiwo bulungi. Njimanya akuraiti yebwe bajja. Nsula bwe bajja mu akuraiti mu nsula. Sipangi sa mondi makaga. Yesebo. Kakati ato mondu apangisa obo pangisa munyanyo bamuyenga toba na lebe sobora tuma mondu wa mu akuraiti. Naye wandaye mwabyaleku. Oinegeri jo yogeramu. Nga mutufu ero jaye njogera ya bagagga. Temuba na njogera. Chenda kala ukujiao chigambo chigamba nti bantumye nazo ukujiao kula interview nkugambye bwendi na ulibe interview nga zizenga satu wanilafle nya nga bazi intademu na henga waino mchala kwa batademu na henga mchala mfumbo ira na uenzijiao kazi wange so uenzijia wewano wenzi jia we wano we bangambi we wajidemu. Inti Fifi the Queen. Muna maulire. Era mukwano gwa Reyi Pi. Bazanya wana filimu zaawe. Bwavayo na advising a Reyi Pi. Timu Reyi Pi. Eno nyereza. Ekugwa konti sebo ye gwe. Omusaje ya soko zara mu Fifi the Queen. Mbukati obo busungu we walese. Kati
tegurira muganda wange interview yange wajulidde bulungi nagaine n'abaana bameka sijjukira sisi mumuleke mukazi kumbumbo omusajja waina yamuzaalamu baina I think baina abaana basatu era sisi aina abaana basatu kati ate omulala yamuzaalamu nandi kati fedda final channel wetukuba essimu tubuuza ebirowoozo ebiri ku mikutu ku mutimbagano ne tumanya ojukira omulundi gwe baali basiba ku bafana fifi okimanyi ebiseera ebyo olabika gwe wali ne bafana waliwo eyali emabega roja yajja mu mawulire maneja roja kati ali ewa supaisi naye abakugu bagamba waliyo omusajja eyalinga emabega atunda emmotoka n'ettaka kati ate byokola kakati ohereza abakugu bagamba naye ate kati nze ngamba ekizibu oli omusajja omugezi ovuga supidi no sikuvuga supidi nze kyombuuza kyenziramu ombuzeze ebyaffefe nakugamba feffe na omukyala mufumba ali makage oba mukyala we omwami wo wayinziti mpulira lya nsubuga nsubuga ya buza ekirala mukama wange kyoyagala ewaffefe tuveeyo waliwo wewayogedde nti mwami Binde bamufumba mu Amerika ekyo kyabadde kigattako oba kyabadde kyawola oba ge mazima kati owulireza ebigambo byange boyi wange kinagambye nti omuntu bwatawa nnyo bigambo byange bwongo ayinza obutanfunamu naye ate bwobiwa obudde ekyo gwe kyolaba nga kiyinza okuba nti kyabadde kyawula nensaba nkubuuze onsobera wali opangisiza ku nju era neera ndowooza era nkyali mupangisa kinkoze bulungi ogenda okupangisa ennyumba ne bagga ennyumba eyo yafiiramu omuntu otandikirawo nedda oyingira mu nnyumba ng'okimanyi yafiiramu omuntu n'obuuza kyava ku ki n'omanya nti kyava ku kino kati bw'obeera mugezi n'okwata bayibuli n'oyingira ennyumba n'osaba essaala n'ogamba nyingidde nze katonda sigenda so wekiri ekyokuba ng'alina omukazi America. Kati nze ndi musajja kamusese nze ndi musajja mufumba Uganda kati nina famire Germany okitegedde naye ng'ate ne Germany nze gye nasooka okuba nayo from 1990 something wakikola otya ekyokukola kiti ekyokuba ne famire Germany nina emyaka egisoba mu ana natandika okukola nga ndi myaka 12 esebo okitegedde esebo kati ekyokuba nga nina famire Germany ekyo kitono nnyo ate ku kyendi kati okugenda ku mbaga gye wateekamu ssente n'otuuka ku reception n'okyuka era abantu beebuuza bagamba muntu kyateeka ssente mu mbaga oba mu mikolo nga tamanyi mukwano gwe best friend we kale oba si best friend n'ajja n'akugamba nti mwami aleku ninayo omukolo
no kwata kukwasi sente no muwa no manya nechifo no genda tebaku wakadi kulaba konti kuliko reyipi abantu nacho bachebuza. Emiaka jomaze mu industry ya media. Yesebo, miaka kumi. Miaka kumi. Erinya yange bwojukira watandi kunyuli la jio na wani asoka mu mwanne. Eriye la lye asoka mu. Wali ulaje kuchifana nyichange. Aha, buli jompu lira mugagga tunda moto kana taka aleku. Kati gwe tosobola chizula nti nasanga media. Nasanga la kunkwata mifana. Eranze ba media ba ine bifananye byange bangu ako bokuikumbaga yange ne ba bifananye byange ku media bwe bali kuatira. Tasanga media nga weli ate then ne nobuzi. Tasagala kutta nyo bibuzo bitya. Wachi wamanya nti ndi nyamba tempale njulifu. Ate no tambo santi mpale njulifu. Fulunye tondala. Kutete nakagamba kwanza chena gambia nti wono wote vigambo vyango ya mifuna. Wono watu miwande wote tocha mpitekira. Chizibu oyongerera mu ngero nga Yesu. Oyongera kuzibu waza bintu. Yama nyonti to sindika message direct. Nanti katibu wota sindika message direct. Ebibuzo ongevyo jabi ulira nyo. No. Omuntu kasika mwe kizampo tuwa ina Bobby Wine. Natasika okuraba Bobby Wine yali na 2002 kusese gateway. Na mtegese yonali tegese ya kakuru. Wengine na chovola mtenze tege kubo mburu na ye nzira mamega. Sakala maulile. Kekali na chika nyongira kwa waziro. Maulile gali nganga musajia kwa na mkazi liramu wanikencha uza ukana na mungu bimbali. Kakati. Kumbuzi za. Nti naja kumukolo no. Wenateka musenti. No tuka no wete dao no genda. Nina na kugambi mugundi yange. Nti omukolo ugo omuwala walivanga wateka mwenye okusengu omukazi. Nchigamo nti nateka musenti wachulindewa. Na nati tuwebu uziza kubawa gambie. Mbu wamutekera muko na kasento kolo omukolo. Kutenga kumbaga yomo, tichitegeza ati kwa gendo kumara we meri. Chitufu. Katenze we mbatu se kumvenyu, nduwa nkubire kesi mungo mwana wangaru wate. Ola vile mtu obyewa lama. Kubanga, kwa wali wagambye, kasita watu kanula banga vili muru AEP. Wawete na we moto kayo. Siche, niche gambo chena yo gende, naba gambye mwenatuka kumvenyu. Nilano echo kumvenyu, kukuchitu ukako, umwane ya badanko lako interview ya lawe moto kayangi. Atenga ajimani. Ojiraba. Na gamba ya andaba angambla. Nemoga ajitufu na weta nengenda. Kwa so kandarise ya gara nyo. Kukubinji vye narine wala. Atika kini nubi. Ira bikulumbi. Togenda bie wala. Ojitengira. Yes, ira interview uje mkuwa eno kusimu. Yesimu. Yesimu ngeda zijako ngeda kumalo mwezi mula mbana kwa ofisi siri uo. Bana. Ngeda kunga mkiru bi. Kwa chini kugambecho, singa kudamu gabache. Interview. Eranzo, uzumu kusonga. Mbogo ya gala interview ya Beni. Nena kuwesi moyo mvuku kwa mwita sadi. Neo sawa zino nebo nduko mfuna. Naliko, ya konze saa kubaida uye Beni oyo. Ya liko bosu we mwisele. Ochitegira. Na ye, jenja gala mkulage muganda wa. Yes, Lemi, wabai na magezi. Njaga la kuatu butambi wange kebeka na ka audio. Atule wansi, alowoza. Bulichigambo chala wangpozi nga malo chilo ugoza. Mwana amaliriza. Zeso ugira antivivu nchisi manyangi enda kuogira viru unji wa kenda kumpa mele. Atenze vino newe pio gire nchoja kusa angane peni ngambo. Unga na ye. Chisoboka. Atika tenze ngena mwasa wachakuli anti mwega hili anti ndi muna kunyosa wa uwe mele. Chise nzira. Naipa kwa wako ya zikake suwani. Nchana umusanga na umukuhoru hii. Agenda kucha uba jakunda kakanano ni suwani. Musajia watu aleku. Sisu mwini anti Beni ni wanku badari mubinyo. Beni kari.
Atenga wagambye REPA yetera mu sente mu mbaga mu mikoloji. Omusajja omulungi, omusajja omulungi bamwanjula. Kaliwa nimuvuka mulungi nnyo. Kaliwa nimuvuka mulungi. Njogeddeko ne Eddie Mezaya. Nagamba ki? Eddie Mezaya genda muteekayo ogenda muwulira naye byalowooza. Ye nalowooza toli mukwano gwa Beni, kale nti oli mukwano nti mwali mwenna, naye mwenna ne mulumba omuwala mukwane, omuwala nakkirizaako Beni, kati gwe kye kikwogeza bino. Yes, ssebo. Beni tabeera munnyo muno. Nzaate muno mbeeramu. Musajja ayinza okujja n'akuyisaako eggaali kuba kati gwe nakulabye oli bizinesi man. Kitegeeza tolina nnyo budde. Abasajja abo abeppeta balina obudde bamanyi okusweet talking abakyala. Okuddamu bino ebigambo. Beni tabeera nnyo muno. Ate nze njagala oteekeko TV zonna e Uganda bukedde. BBS, Delta, zaani ezo bwe zityo. Mu prime time ojja kulaba obulango bwange. Obwa kampani zange. Kyentegeeza oba okitegeera. Ninga kifuna nti wanyonyola ebigambo ofuna omukazi agenda oteekamu amajangano ofuna. Ekitegeeza gwe oteekako TV omukazi nakkiriza. Otekekola ofuna kyetegeeza oba tona kifuna. Kisinga nandibadde njagala kukwana muwala oyo. Njagala owulira akagambo kano. Nandibadde nsobola omuapproachinga ne mugayo naye like you. Siri mubi. Ate obubi bw'omusajja sente. Ate sente olina. Sewana n'amajangalina kubanze nze tumanye tebayita sente si hard cash assets zetuba nazo assets kituufu cash abeera naffe banaku Eddie Mezaya y'omu kubabuloka bempa ekitiibwa essebo okitegeera naye nze kyenjagala amanye ekintu kimu Eddie Mezaya musaba amanye ekintu kino nsaba omuwe ODA eyo omugambe ebigambo bino nze sikola bintu kuba gundi kyali wange yakoze bwaki ne ngenda nga mubikirira era bwaba yakwaba wabye nkugamba maali basotinge olwaleero mwenna kye nayogedde temunnakifuna n'omuwala tannakifuna leero zira ennaku z'omwezi meka leero 18 ddamu onkubire nga 18 omwezi ogw'ekkumi otegete kyetegeeza era era ekyo kyennyini kuba nina era interview gye nva okukola era waliwo omuntu n'angamba mu Okitoba oba Desemba REPA alina kubanga akaaba it will end in tears naye bw'abanga alina amagezi n'asobola bayugawe REPA mwala omulungi ennyo kuba wala Beni baalabi ate nga tulaba Sophie bw'aba luli yali asulanga kubayita babiri kati ng'asula munyonyo kitegeeza ki luli yali yala kati alinamu amajja njagala okola bwe mba nayogedde bubi nsaba onyamba okukolera ekintu kimu REPA asulawa simanyi before nga tannafuna Beni abadde asulawa oba kisaasi eyo kati asulawa simanyi nanti bwe bw'oba ng'obadde osula muzigo gwali omubiri n'ofumbira omusajja omugagga bw'atakutwala maka ga ate ebbeeyi akutwala mu muzigo omulala ate ogw'ebbeeyi ogusinga bw'okola ki gw'obaddemu lwaki ate gw'onoonya ennyumba w'ogenda omusooke mu ddaawo oba obifuna onoofuna byenjogera n'obitegeera nja kuddamu mbiwulirize wasula osabe landi road receipt zisoma manyaki okera kugundi omwami wange mu sente mugagga zina taganye kulabirira mwana ekyokubaba omwami omulina toyogera bingi nti taganye kulabirira mwana naye
uyimirira otya n'ogamba mubamala kukebera baana gyeridde olimutwale wa kitaawe nabo ne bamukebeza gyeridde awo we waava obuzibu kuba abantu baali basaasira reyipi naye kasita yajja ku TV tafika yayogera ekyo ensi n'ekyuka oyo omuwala talina kyayagala kugonde kube manya kubeni kuba kimanyi nti ye omuwala yavaako takyasobola mwaga noyo omuwala yali mulungi nga yali prostitute na mulungi Waganye Ben okola DNA. Nina gwe mbadde naye ngamba gwe wali okoze eki wali omukwatiddeko kugulu. Nga kati kyekyo kye nkugambye nti bannayuganda balina ekizibu. Balina obudde bwa social media bungi. Okusinga okukola ekigendo bateeka maaso lwaki. Nali mukwatiddeko okugulu. Omuwala oyo. Olituula. Wali otuddeko n'omuwala oyo. Natuula naye. Yali alina mu ssomero. Teyali mpagini. Era alina okubala. Yali mwesifiri ekitegeeza chances nyingi nnyo nti yali vagini. Bw'abanga mweyo period y'obwa vagini kyonna yakagibreaki nga mweyafunira olubuto. What does it mean? Ekibi amateeka gatugamba si kibi ekirungi. Tetuteeka baana batannaweza myaka 18 mu kamera. Ekwe bw'olikeera ku makya Katonda n'akuyamba n'olaba ku mwana. Nalaba ekifaananyi ku ssimu. Kati nsaba nkubuuze. Weebuuze essaawa zino ggw'oyo ova postinga ekyenkubuuza. Ekifaananyi bw'okikompeyalinga n'ekyatali wange. Ebifaananyi ebyo bya Luganda si bya Luganda. Oluganda weeruli naye ebintu bino bagamba ekifaananyi kyasensekere. Okufana na si Luganda. Wachamu ku DNA katika nkubuze. Mugava ku DNA ndo mwana wa Ben bichi byosubira mu bantu okwogerera Ben. Ha, biyitirivu. Kisera de kugamba ebigambo byange DNA ekize ko te. Nakati munga ni Ben si chali wange. Ochitegera omukuba. Kati gwe bora wa DNA ngo manya ti byegambye ndi mulalo. Naye wanaye bwamyale ku kana akazanjo. Ongambye ndize mukukubira eddi njagala tumalirize nkute. Okitoba. Era we bangambide ddala nti kana akazanyo kali munnyo wabula n'ekirala kye nkubuuza. Reyi pi wana akusuwinga kuba asuwinga. Ate kati engeri gy'olina ku ttooke. Gwobera mwango okusuwinga. N'olugero lwe nabageredde eggulo. Towalampanga kalina ng'olinyisa muli. Kalina jiwa madala agenyini aga kukurinti ori nyechi. Katile ipi agene mkoti asho wengenze. Esebo. Habitu wale ku ofisi yange. Wabata bitute ku ofisi yange. Kampare za valo ya mkoze sabili. Mkoze sa Rubega. Andi kampana advocate. Endala wajita Kabusu Muhammad. Kabusu ani muhumu za kampana advocate. Ashowenga kali kwe olowoza byenjogera osobera omuntu okuddayo kwa samyo mumwa tunabiwulira bato because nkimanyi omukulu amanyi so mu byonna sikuba kyali wange naye kyenjagala kimu ate era ekyanzi gyeyo kimu kunjogerako okitegeera so n'olwo ensonga eyo mboyi wange esebo Nze na nze sina buzibu na chali wange naye. Tulinda. Omusajja yangambye omwaka guno teguyinza kutuuka mu Oktoba Desemba. Nga tola ate kati nawe kochi nzizeemu nkakasiza nti omusajja oyo mwogera naye. Wolereza. Mwatandika ne muwoza baganye okumeetinga omukazi baloya bavuddeyo baloya bakoze eki ne bankolako yintaviyo balaika bataddeyo nteeke kati nga omuliro gukyali gw'amaanyi ne bangamba bagenda mu kkooti bikyoli ne mugamba nti gwe bw'olaba bagenze mu kkooti ne batayita ku mwala ne muwona ebbanga ne mugamba nkuwadde wiiki bbiri omuwala bagenda muyita bamugamba emisango mugiggyeyo. Na ate kisoboka. Emisango gikyaliyo mu kkooti oba bagigye.
Kituwa sembe yo kumanya java deji chari yo mkoti. Ndoza yali mande. Nga baji somu wala batule batense. Ndeba gamba lo ya kaka nevi ntu soko vikoreche. Obijeyo. Kituwe mada soko. Chotegeza ni mwazanyi wa beti. Echitegeza interview ne bade nkade. Baji kola ne wajitereka. Edimeza ya weyampala ampi. Weya sija gamba weyampala ampi. Webanjo gere ya fowe na bawera interview. Kati ogami togenda kuba mu office mwezi mulamba. Nkoya maulire. Kali nainza akanamba kanka saving wonawe ne kweta gira muganda wangi. Namba yo ji saving. Sigira ako buzibu. Na ebwe ba business. Office wendi. Office ndange mwezi na bingo. Ere kizimbo jangira bakirikale ko. House. Endala ikisubira kizimbe kirikale ko. So awakwagalangwa akukubira ko ngo ayagala ttaka mbao kale ewe beba ya interview oba ngo interview ba ya ndongo bichi au kwa manager wanga akora ku songezo mami ale kutwe yanzizo kuogera ko nafe wano ku final chano webale kutangaza kubabye bibuzo bingi gwali ko kukivuga bagamba banayi omugaga yagambye tayagala maulire na ye nga maulire yagaze mu namanyi naka tchengezeza akokuraga bano njiza maulire okumare ebintu ezo nga byakatandika pako lwalero lwaki bamfunye kati kusinge yankoze ka maulire akukulire ntayiza gye yantayiza olaba nange nkwegayiridde paka wengambye naye nedda mwami ale kutondeka mabega kankutayize mu technology singa afinyo chone mfuna jiafunye moja seka batu se ku office nga ficha sobo na furu momo jango kwa kusaze ko nga mboke na ina babuji ni donti nga sivye kumba kubawo zuwe nina njoke na chiri uo kwa kereza so even do ime momo wala speed ya sare nde chenja gala momo wala asika nene kwa iwe na eba ambi ya sare speed kwa agenda tomera kwa muwade na amba satu asika kia wade ya itemu. Ife tubade tumanyi nambemu. Ama mwendaru. Wali uomu chala ankubida wade uke. Nangamba ye kazi niwe. Ya aline bendi mwa Amerika. Era na yansu vizo kumpa ojuli zo bulala. Wente gere dendi pia wabado yogera mulimwe gumba. Era wendavye simu yo. Nangamba nino kutuke uomu kuru. Na yera. Mubiona. Omanyi. Nga na maulira okore chintu chitini. Kati kati ni nebibuka. Na ye. Boy. Kato kia kubile kendi meza yo na motereze. Ngeenda mute kayo. Kale ngeenda kubile na ye kati. Kale. Neyanziza mzee. Nja kukubila kumpe kunamba yori omukuru nga tituli kumpeo. Kale. Soko mzee. Kale kanku jeko mzee. Final chano bwetyo bwekola. Omukulu aleku tumufunye netuogerako naye ngaye mubiwulide nyongera kujukiza nti amauli gano gakutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulwa risk business mugwanga Uganda egwe naye agala poloti ayagala ttaka ayagala pulani ya mayumba kubira ko banafa aba Home Connect namba ze simo ziraba basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7 wamune Nansa na kuma store Opportunity Bank Building level 2 netamla ne Jolly Link Restaurant and Bachileka yononga gobo ina birthday party oyagala kulyawo kya kulyawo oyagala tege kawondo ngo ina wedding meeting genda ku Jolly Link Restaurant and Bar Plus Gardens awe chileka just once wa shell ojja kuba obasangawo netutamla ne Beaver Organic. Beaver Organic banono nga boba kugamba nti no bajjanja bya dagala lya butonde. Beaver Organic less go nacho bakozesa eddagala lya butonde okujjanja bendwadde za bulijjo. Kubira Dr. Senjobe ajja kuba akuyamba mu mbeere eyo. Basangibwa ku Access Building ya okungalabi. Wotuka kungalabi ng'obuuza Access Building. Oba just opposite Hotel Sajovaro wajjo kubasanga aba Beaver Organic. It is the final channel B in the know. I'm Zanero and I sign out.